Program olugendo lwange onakola leero twakyaziza Honorable Luttamaguzi Ssemakula PK ng'era atuwulira olugendo lwe naye okusinga nno bambi ebya politics byasinze okubeera ng'abeeramu n'olwekyo mwena mwena balaba program eno mukkirize tugenda tambulira nnyo mu politics olunaku olwaleero tuyingidde politics wesimbawo mwaka gwa jjera wasookera ku kifo kye kaakati nze ne mu kwesimbawo kwange kubulidde nesimbawo ko ne kubeera si ku bugenyi gye nali nkyadde kati nesimbawo mu bbiri mu gumu nesimbawo nga nali nkugambe nali ngenda kuyingira Makerere ng'oli mugundi mu bagiyita vaka kubanga mu biseera ebyo nga spend a full young waka mu vaka eri gy'oyingira kati nengenda nesimbawo nali ebagambo yomwano oyo mulenzi ajja atya mumuleke nga wesimbyewo kuwe mupye Nakaseke Nakaseke kubaka mu parliament nezenga nga ndaba nti nsobola okulembera kubanga tunuliranga abantu balinga tebalina bakulembeze ningamba nsobola nti yadde ndi muvaka ya 16 nsobola okulembera bano kubanga obukulembeze tebwetaaga kuba nti muntu aliawo wa kitalo nnyo anyone can be a leader. Ne nesimbawo ne mwali ko bameka mwali mutuganya batu twali wo nze ne HT wa Saida Bumba twali abantu babiri twali abantu babiri mu buddo na yenge bisere ebyo bimanyi nga government ya established nga bo batuli we nale mze nali wa DP nga bo batuli we nale nga basija bayi wase ebiseera ebyo eggwanga we lyatandika okusiriwazibwa n'abantu okuba abajege nnyo nga abantu basaba ssente bo bakolona ko tuwadde naffe tukuwa akalulu era that was the beginning of the downfall of Uganda kati nze saali na nnyo ssente naye nga abantu mbabuulira ebigambo ebirungi ebyali ng'omubisi gw'enjuki naye abantu tebaabiwulira ne bagamba ebyo byogedde naye tolina kwokoza eki kotulekedde so saasa kusiginga ne nkomawo mu mwaka gwa bbiri yali bbiri mu gumu n'okulonda okwaddako awo gwali bbiri mumeka bbiri mu etaano bbiri mu mukaaga something like that bbiri mukaaga ne nkomawo nesimbawo abantu bampa akalulu naye ne bambuva okulina amabala kiseeye eyo gy'owulireyo biri mukaaga era wesimbawo ng'oyagala kubeera MP when you have kyekifo kyokka kyokka kyewali owulira ky'osobola okubeera kati nze nsobola ebifo bibiri nsobola okubeera pulezidenti ne MP kati kibiina nkugamba ggwanga nkugamba ne pulezidenti w'ekibiina ebyo nze sibyagala ebyo mbadde manyi ogenda kujja kuebyo sibyagala otereze n'ekibiina kye kyaddebyo sibyagala ebyo ebyo sibyagala ebyo ebibiina banze nzikiririza nti nze nzeka mukulembeza ali wanakkiriza nti bwe tuba tunatereza Uganda it's not about political party it's about the combination of good people tulina ebibiina bingi ebirimu abantu abalungi mu FDC mu DP mu NRM baidawo abantu balowooza nti buli ali mu NRM mufu tulina abantu abalungi abali mu NRM bangi ffe mikwano gyaffe ng'otuula wali naga nti naye kino tusobola okukiteeka nze kati nga nfuuse pulezidenti wa Uganda omanyi mwe bagenda ne bababuulira nti gundi agala kufuuka pulezidenti mutunulamu ne mugamba oba ono tebaamutte kati gw'oyinza okunyooma n'ogamba ono oba ffe tukugamba nze anti wulira nze nkugamba nze nagamba abantu nti ngenda kubeera mubaka paalamenti abantu ne bagamba kati gwe onoosobola ssente ewaffe abasajja bayiwa ssente ewaffe tulinayo barracks tati wali badde mulungi wali se naye tolina ssente tolina magye ne magamba no nze abantu ntera nnyo okubagamba bw'olaba nkukoledde bwe nti isola about time kuno tokiraba kutolaba ko ssaawa nze yange ndi mutwe bwe nkwata wano okugamba isola about time kati abamu balowooza balowe nkugamba nga kati gwe nti njagala kutereeza Uganda it may not be now kuba kati nawe I'm a member of parliament naye nsuubira era abo ababalowooza okuntuga nti kuba nyamba njagala bwa president mumala biseera kati saagala
ninkugambye njagalo bwaki njagalo bwa prize kuba ndabe gwanga lino nsobola okulitereza ogambye biri mukaga wesimbyewo biri mukaga akalunako wakawangula ogaba akakuba bakanzi bako politics wawa bacho gamanti bakubako inzo kubanga wali toli ready obanga kukuwa nali ready nali ready era nakola nnyo nenga politics wawa no mumanyi ere gwanga lino lyetaga kusabira nnyo egwanga lijuddemu ababbi egwanga lijuddemu abafere naye ekisinga okunewunyisa abantu abakulu bwe walira bino owe ekitiibwa ng'obufere obumuliko kati politics waffe wabayayi era kino nkikubuulirako bwoba oyagala owangula ebyobufuzi toyogera mazima bwoba oyagala owangula ebyobufuzi nawe toyogera mazima anti nkugambye bwoba oyagala ensi ekwagale toba wa mazima era kino nkibagamba eggwanga lino okuva mu kinnya mwe tuli kuba kati tuli mu kinnya fenna Bible egamba tuwa manta tuli mu nzikiza buli omwa wa manta mupya wa manta minister wa manta dokita wa manta ujako mkulembeze weggwanga yata wa manta awa manta tete walabanga ajusa semateka wakati mu mboko naye awa manta tewali ata wa manta kati wakati mu kuwa manta we have created the situation of hopelessness yani president nje simune nyakati abantu bagamba fali nakatu agwe tukola ki gwe tugenda naye naagamba president nti nebwe mundetera kikaloli obakingali kasite kisobola okubanga mu parliament kisobola okwanika ekiwawatiro mu biseera bya okulonda ne bagamba kingali ki ekiwanise naye bakireka president mukwano gonyo kimu video yogera ku president anti chenkugamba this country is where it is because of leadership President yatadde gwanga lya fewe liri naleta ba minister bali hopeless ganti gwe tukivumo hopeless kivumo kiregeza pali na subi tebasobola kulonda mu government ya wanongo oline subi ngoli najolaga bakulonda ngoli hopeless kubanga olino okubewo okubeli pako berewo it is them to make you survive Echovola baffe twogera nnyo ku president ze yogere ku minister kiwano gola ba alina makuru. Nga mpaye ba minister babiri abalina makuru. Makuru ge gaki? Beti kamya. Makuru ge gaki? Ari ze kusaba nkubuza bubuza. Kati amakuru ga nachi wala chinjo ba beti kamya gaki. Gwe omuli yako. Makuru ge gaki? Minister wanyengigiriza. Kati gwe bakugaye nti Uganda mu byenjigiriza wali otegedde we tuli mnaku zero. Gale akalulu kano bamaze okukakuba. Gye twakomye tuyoke tweyongereko keno politics. Bamaze okukakuba. Wa giving up waddayo mu bantu era n'oddamu n'oli okwonoonya akalulu wakolootya. Kati nze si giving up nasigalayo nga mbayamba. Abagamba obuwanguzi bubeerawo naye Katonda yasalawo byonna. Abasinga baba babawangudde baddukira mu kkooti gwe tewagenda kuwa. Nze siwaaba. Siwaaba. Omukulembeze tawaaba waaba ebyo. Kasita olaba nti oli abbi. Fe nze enjawulo yange nzikiririza nnyo mu Katonda era nagamba Mukama. I'll be what you want me to be. Because I believe there is nothing impossible with God. Kalulu ako kogamba nti no webakabba tikabibwa webakabba wadda kola biki kati naddayo mu NGO zange nenkola naddayo mu NGO nze mbadde nnyo mu NGO world nga nkola nga ntambula nga mbeera satisfied nze omanyi saagala kubeera standard so kati nange namanya kindi nemanya mu nsi mbeeramu akaseera katono fenna tubeeramu akaseera katono Nina okuprogramingira obulamu bwange manye ki kyenjagala ne kyesaagala. Kyesaagala mba sikyagala. Saagala mulimba nze. Saagala mulimba. Omukaludaaya yalimba omuntu weewaffe. Batufuga tubayita bakaludaaya. Omukaludaaya yalimba omuntu weeruweru. Wali otuuseeko eruweru Nakaseke. N'olaba ebikubo ebyo. Ne gwe nakusanga nako olulala ngozeeri. Ebikubo wabiraba omukaludaaya bwe yayitamu. Amalwaliro ogalaba. Abantu abalwana n'abakaludaaya omuyisirayiri ayimirira n'omukaludaaya n'amuyamba n'awangula omukaludaaya we yatuuka n'afuna obuyinza batukozesanga akalogo yosanga omwana w'omuyisirayiri akuba bbulooka kirona misana
Osango mwana wo muyisirayiri nga atambula bamugamba omulimu gwo teguliwo kuba oli muyisirayiri wano tewali mulimu gwo genda mugende ngo mukaludaaya ali mu ofiisi n'aleeta bakaludaaya bane n'abagambe buli kifo ekisava kikyo buli kifo ekisava n'osanga omwana w'omuyisirayiri ng'avuga akagaali ewaabwe omukaludaaya n'amuyisaako mpenkoni n'amukuba amazzi wali eri twagamba abayisirayiri baffe nti mutunule twaleeta ekivumo erife twakola ebitali bya nsonga mu maaso ga Mukama labayo abaali n'amagezi bwe bawagira abakaludaaya okusuula yeekaalu yaffe olw'okulya kubanga twakizuula nti abamu kufa abayisirayiri baagala nnyo ssente ne boogera birala emisana ekiro ne bakola ffe tubatunuulya ne tugamba bano bwe baali badde teboga naye ffe tubaleka kuba tubawo ekitya ntugaa ensi bwe eri bategeera bayinza obakuba ebijambya nze ndi musajja opposition naye situla mu nkiiko za opposition omanyi lwaki sibira mu politics wa butaala politics oyo tumuyita wa bulingi bulingi kati gwe anti linda kongongira gwe waliwo abawali obuntu bwe bambala obumasamasa obumanyi n'abavubuka abazina endongo kati ebiseera by'olweggulo mu kyalo ng'eri y'endongo avubuka bateekamu bulingi bulingi abeera muno mu bulago kati biba bumasamasa buti omuvubuka yeenyeenyamu bwati katono nnyo teyeenyeenya n'olaba ng'omuvubuka azina ennyo bwati ku masannyalaze nze ye politikisi wa bulingi bulingi oyo ow'obutaalo kati nze sibeera mu politikisi wa bulingi bulingi era ne bwe baŋŋamba nti jangu mu lukiiko nsooka kubuuza agende waliwo ekintu kyange ky'oli mu kubuusa amaaso ogambye tayagala politikisi wa bulingi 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 omutegedde ky'ova olaba abasinga bino okwekalakaasa butaala kamera ziri wano bikibiki ky'ova olaba abasinga balowooza nti nno oyinza okuba ngu balyamu olukwe oba nkukulagana ne pulezidenti nedda nze nabagamba nze ne bwe ndikeera enkya nze pulezidenti olaba akuba essimu eno teri mubaka palamenti gw'atakuba yakuba emirundi nga musanvu nga anjere gambo nsiriwaza abantu baffe mu kikwataka naŋŋamba osiriwaza abantu baffe ne mugamba no nze sirina kye nkwetaagako n'atuwulira nze kyeggamba nze singa nali wakusala ddiiro singa nasala dde ekitundu kyaffe nga bulakifaanana abantu ba wano kye mwagala nnyo okubabugumiriza excitement omusajja yawedde tuwaga era abeegindi ebyo bye mwagala emyaka kati yakatufuga asatu mwemeka ate nze ng'ali wali mu palamenti ku olwotaali wali alengera bwe ndaba ttiimu ye gy'alina eno mu opposition ne ttiimu ye NRM do you know why NRM people are jealous of the opposition oba NRM tebamuwa bamugaa gwe twakusiriwaza dda kati tuliku bano be tuvujjirira olinajja kubanga politics is timeless oli ajja n'akusiriwaza ng'ebiseera we bigenda ye alya gwe olyawo ye alya gwe olyawo yaali aggwa olyawo gwe omulaba avuga mpenkoni n'ajja n'akaaba naawe omusajja atufuga bubi nawe tufuga bubi neyayinga ali mpenkoni ye naga nteekeraako ki essaawo n'ateekako n'atuula muli eri ng'agenda gwe nga tolinaawo na lukumi lugenda kulya n'ogamba jjajja yankubidde ayagala kiro ya sukaali naye sirina kyakkola y'ensonga lwaki olaba nti kati Museveni kyakola abafuzi abakulembeze baffe abagula era nagamba Museveni nti nze gw'oliwulira nti nzize okwegattako sikikola mu kyama nze siriyo eri nti note siriyo Nakaseke nti lwakuba dippi y'amaanyi eri nakwata dippi gw'olaba bameka b'olwire abafuga aba dippi emitundu nakwata tikeri ne mbagamba nze nnina okufuula dippi okuba ey'amaanyi era lwe ndikeera enkya nti era ongezi wa pulezidenti kulya sigenda na mukyama nzija misana ne ŋŋamba kisebo onakutookompeeko nensaba oba kamera weeziri oba tezi nze seerimba naye ekyova olaba eggwanga lino gye liva lifudde tulina bannabyabufuzi abafere naye ng'abantu bagaanye okubayiga olinajja n'ateekako ekkanzu kumbe eri munda ayambadde olubugo lw'ekisawo yekinansi lwateereddeko kuno n'ateekako ekkanzu n'assaako omudaali gw'omuwanvu ogulengejja ogw'omufalisaayo abakkiriza bwe bamulaba ne bagamba bambira b'omukkiriza waffe kumpe eri ali kirala abantu ke balimanya abakulembeze ababakulembera kye bakola ekiro ne bamanya ebikolwa byabe abamu mufaanana nga bwe mufaanana kuba temunnategeera abantu ffe abamu tudde eno n'oga nti ono bw'ati bw'afaanana n'okakamulekereyo ensi yatambule nayo kubanga kati kaabe mubaka palamenti afaanana abalonzi be